Kati wetulabukira nga nkubye faamu. Era ffe, nze wempulira nga bamaneja oba bapromota beyita bapromota, nseka. Ffe edda twabayitanga bambaleese. Bambaleese. Nga kitegeeza ki bambaleese? Anti be batuleese. Eh, tebalinga bamaneja bammwe, mbaleese. Kati batuuse, bali mu woteeri awo. Nze mbaleese, nze mbaleese, nze ndeeta abayimbi. Era nga ye percentage eyo afuna lwekyo. Okitegeera bulungi? Kakati munaye, ebintu bya music ebintu ebitambula lwakuba abantu baba tebabitegeera. Kati gwotuuka wagala kulaba nga percentage zisusse. Zisusse. Olwokuba faamu. Kati nga ekinneewunyisa, neŋŋamba kapo naye mba nga nze director, nze muyimbi ate nze director, bano abasajja bangabirako batya? Okitegeera? Waki bo bangabira? Waki sente bwe baziva ku mulyango tezijja ne tujjako ezaabwe ezateeseteese ne bakoma ku ezo? Bwakweseza 4 millioni ne tuzibawa. Ne tuzibawa, ne tusigaza ezaffe mu ddiiro ne tuzigabana ng'abayimbi. Obuuza ku kapo. Kati nze okubuuza kwange awo we batandikira okumanya nti ono omwana agezi, wadde afuuse mugezi, ne baleeta obuntu. Kati promota oyo gwe nkugamba, manager, buli waalaba ng'ogezi wala akanyanya akunuunemu kye yakuteekamu. Bw'alaba nga oyagala kubuuka. Buli wofuuka omugezi. Atya? Lwakuba ebintu ebimu basala bibuusa bayimbi. Kuba tulabyeko mbu bamaneja bw'ayawukana omuyimbi. Bw'ayawukana n'omuyimbi, olaba muyimbi addamu okubeera waggulu. Abasinga babonaabona. Wawe n'atukubira amasimu, oyo temumwogerako, temumukyaza, n'akuba ku leediyo, temukuba ennyimba z'oyo. Ha, kati awo enjija kankubuulirewo bulungi, naawe abadde ali eyo okitegeere. Kakati maneja akuteekamu ssente, akufuula ekyo, aba amanyi buli makubo we yatugenda. Okufuula ekyo kyoli. Okufuula ekyo. Ayinza okuba ye yakulogera, va kufa abamu toyerogera, ayinza okuba ye yakulogera. Waliwo amaneja Ate abalogera oyinza abayimbi. okuba nga gwe weerogera naye nga naye aloga. Nga gw'ologobera star, nga ne maneja alogobera Onoonya successful. omukisa. Nga naye agunoonya. Mu nkola endala, naye ng'akunoonyeza omukisa. Bw'akuggyako engalo n'omukisa aguggyayo, akubira wandaba we oyo sikyamuliko, era mukwatemu mukakkanye, teekayo eva ava peace. Maneja nga mwawukanye akubira omusawo we nga atwawukanye n'oyo olwaga konkodo, muleke, kati ndeeta lwaga pampina. Aha, kati raga pampina ng'ajja, era maneja bw'aba wakumugira ng'amukolako emikolo.